sente wezigaana omukwano gubeerewo omukwano ate tegusobola beerawo nga sente teziriwo naye ye Kakono yamaze dda okubeera nga aproposingira mwana munne kyokka ate n'ensonga y'ebbina ya Rema likyeyongerera ddala mu maaso okubeera nga lirumya abantu emitwe nkwaniriza nnyo eno ku SMX Media nange mu SMX wano tuba ne updates buli lunaku buli kiseera story wejjira wetugikolera esinga okubeera ekikulu nti story zaffe tuzikonvatinga ne zibeera nga ziweewuka datawo aleme kubeera nga agenda mu nja abayagala okubeera nga tukola business otukulako obukubizi ko enamba y'essimu ebisigadde n'obitulekera omuyimbi agala okubeera nga opromoting ennyimba zo zanyibwe ku TV stations zonna siro otukubirako obukubizi wano ku namba y'essimu ebisigadde n'obitulekera yes katutandikire kafaananyi Rema Namakula akapostinze nga ali wamu ne mukwano gwe neera ng'ensonga y'ebbina yesinza okubeera ng'etambuza akafaananyi kaneeno kyo twakkiriza dda ti Rema Namakula ebbina yalifuna ate kikyaka terigenda kubeera nga ligenda kati ekyo twandisoose ne tukikkiriza kubanga abantu abamu buli wapostinga musooka kwekebeza ne waba postinze maaso ekifaananyi oba mukifuula mutya ne mutunula emabega neera ne mwogera ku bbina neera ne mukomentinga ku bbina lya Rema kaakati ekifaananyi kya postinze nga ne best friend we Evelyn Namulondo mwana watu nere bbina lyerisinza okubeera nga likwata abantu omubabiro kyokka ate ne mu kayimba ka Love Commissioner David Mulutalo mulimu we yayimbira ku bbina lya Rema kwegamba ebbina lya Rema lifuuse ebbina lya Rema naye kye mulina okubeera nga mumanya terigenda kubeera nga livaawo kubanga lyo lyajja yonna gye yalijja simanyi oba yalisuubula simanyi oba yali downloadinga simanyi naye kumwe kye mulina okubeera nga mumanya weeriri terigenda kubeera nga ate livaawo eyo nga tuvuddeyo njagala nkuleetera moment eyabaddewo nga Kakono aproposinga eri mwana munne oba ow'omukwano gwe mwana wattu ebintu ebimu bitandika ng'ebyokusaaga ne bikomekerera nga bya ddala ebirala ne bitandika nga bya ddala ne bikomekerera mu byokusaaga nga ensonga za Daily Ruggi zinakuleeteddeko olunaku olw'eggulu ezakomekeredde mu ngeri etutaategedde kubanga ffe twali tumanyi ensonga ku kizigo kweri ensonga eri ku mulamwa nga tulinze embaga nakubeera nga abaana abo tulaba relationship yaabwe ng'egenda mu maaso however bintu bingi ebyatuuseewo ne bitasobola kubeera nga bigenda mu maaso naye kankwe moment ya Kakono nga proposinga eri mwana munne tubasabire ebyabwe bideme kubeera nga bikomekerera mu maziga okusinziira nti relationship gye yasooka okubeeramu byakomekerera mu maziga